Nze waswa Emmanuel. Mujie baliko obulamu bugamba butya ku Facebook waswa Emmanuel. Like nga page. Tuogereke ebintu bya mapoloti n'ebirala bingi bitunyumizaako mu bimanyi. Waswa Emmanuel page. Gano lage page eyo. Muwereko bangi. Olwaleero tuli mu mbeera yakungubagira omugenzi Sheikh Nuhu Muzaatabatte. Omusajja oyo abadde akulira ddaawa e Kibuli. Omwogezi w'e Kibuli. Munadini Kayingo, marriage counselor, man, abade, you know, binji, toso akongera, mbozi, mpamvu nyo, mbozi ya Sheikh Tegwayo, yeah. Mbamu kumwe, muli ndide nteka teka za Sheikh Nuhu Muzaatabatte, na ezi mku nteka teka sofaze, niso mdo kusini kenga, nebe mku bigenda maso. Sheikh Muzaatte ya fundi sawa nga munana, zemi sana, wezi tiao, amule nga mku sasa na kusawa nga muenda, yagenda gabuna mpula paka kaongezi abantu bangi kubanga bakulumuka kanga bagenda mu maka ga Sheikh Muzaatte wali ekawempe ku Keti Farao wabadawangalira era ngo olume gero kumidwa ekisoka kyalyona mu bimu ku byente byeddeko nti Seeka yali yagamba nti wafanga tebamusuzangawo okujjako nga afudereti ngolwaleero era singa abadde yafudde ku makya yandibadde bwe twogerera nga twamaze dda n'okubanga tumuziika naye olw'okuba nti afudde kawungeezi enteekateeka y'okumuziika yankya unless otherwise naye enteekateeka y'okuziika Sheikh Nuhu Muzaatabatte tugisuubira kubeera nga yankya era nga ne bannaffe ab'oku muzikiti ekibuli mbalengedde bateekateeka tents era wabade waliwo nti ekirowoozo nti ayinza okusooka ekibuli emisana gyabagenda then watuka ekibuli bamusalire bamusabire baleke bamuweereza emakaage naye ebyemi tebasobodde kumutwala kibuli olw'ensonga nti bakyageza okusootinga ebiri mu ddwaliro bakyaliyoko ebyetaagisa okkeri alinga mu ddwaliro n'okutereeza then abenga yateebwa agate enteekateeka z'okumuziika zigoberere so kitegeeza ki nti tagenda wabajiddwayo mu ddwaliro bwabavudde ekiro ky'olwaleero direct abagendagenda mu makaage e Kawempe then wabasula kati ate nkya abalina okukezebwa ku muzikiti ekibuli abantu bamukubeko erisa evannyuma n'okumusaalira kugende mu maaso awo then ate emmotoka esimule bamutwale gy'agenda okuziikibwa mu makaage ekigogwa Matugga kiri saidi abamanyi Matugga manyiwo Matugga mu town ku Bombo Road then nokkirira ku mabanda then town yeddako bagiyita Kigogwa ngadde Bombo Sheikh eyo gye bagenda okubanga bamuziika era byennengeddeko ebifa mu gyagenda okuziikibwa abadde alina projects ez'enjawulo omuli ez'okulima ez'okulunda byabadde ali mu kwasaganyiza mu kitundu cheyo ekigogwa ayinawo ne mwanyi n'ebirala byabadde ategekeddeyo emirimu gy'abadde agikwasaganyiza so Sheikh Muzaatte enteekateeka z'okumuziika zo zankya mutegeddeko ekirala nti nga ze bayita kutuba nga kutuba muzitegere abasiraamu nti kukungubagirwakwe kutuba ze zokka ze zigenda okuba nga ze zikola ki ze ziyita kubanga balina ebigambo ebirungi ate abadde munaddiini awedde emirimu so n'olwekyo abantu bakulumba bagenzi bakungaana abaseeka gye bali bayitirivu nnyo abantu ab'enjawulo basekerinya Muhammad n'abalala mbalabyeko very many people bagenzi wa Sheikh Muzaatte makaage n'abalala tubasuubira okukerayo ne bakubadde nti ebyokuziika byenda kuzina mu bimanyi birimu COVID-19 simanya nga ate spacing n'ebirala ky'ovulaba munnange olinaku zina okuziika kuba kusaamusaamu tekuteekebwamu nnyo maanyi mangi naye nga tujja tukola follow up yonna okuziika kwa Seeka tukusuubira okuba okwenkya Seeka engeri gy'abadde omusajja omukulu asuubirwa okuziikibwa wakati w'essaawa 9:10 but bwe kitu bwe kiri so tetutwaliza muziika ku makya yadde omusanvu abajja kuba wakawungezi Sheikh Nuhu Muzaatabatte bwe gutyo bwe guli afudde ennaku z'omwezi nnya nga Sheikh Anas Kalisa bwe yafanga ennaku z'omwezi nnya November ne Sheikh afudde nnya December mwezi gumu gwokka okuva mukwano gw'omulungi Sheikh Anas Kalisa okufa kale nze wa Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.